Executive Media. Focus, innovate, succeed. Nene dodo toba kuba ne hip. Neka tosuka wao. And I don't know you chopped weight. Asaze akomao. Ole komedi bintu bya juicing ya. Jagala bitandika na yenti okuddukana. Ebyokuddugana bireke nze kankubulire kuku nakugamba be patient. Munjaro is the only solution. Nze nkubulire byaddala. Gwa mutandise. Ati kati sibu kya tulina oyambala ebigoye binene. This is my anti kati natandise onda. Wamma tulange lwali weruti. Gwatalula baddodo kyogamba tulange lwali weruti. Ate Ebina lyasigaddewo. Bwekitegeera. Lyasigaddewo. Kati oluddako ngenda kujja nga nyambadde two piece. Mulabeko anti ngenda kuwummula ekkundi. Then ninamu dimpo wano mu Ebina ngenda ziteekamu pini. Kati era bba wange musaasidde. Kuba simanyi kyogenda kubeerako. Sikulimba kati makati wano ntekemu erinnya lye. Abenge Ebina bwalikwata bwati alaba nga lirye. Ownership. This is my ass. Tunule mulabe mulinde weete gwewo bulungi nnyo. Chichi. Toyagala nekube pini. Ampuliriza gwa munnaye. Omwami ennyonyi yamulese. Yaganya okgenda simanyi buzibu bwalina. Network azimulaga. China kuba wendi. Kyokka nzisagala fuluma ggwanga. Nzisaba fuluma ggwanga nze ne passport yange najigabira mukwano gwange amazina y'emyaka 7 na myalo liini mubiro. Yagikozesa. Nze nagimu abeere nayo yamanyi oba gifulumirako naye nze sagala fuluma mu Uganda. Lwaki? Nze njagala wano. Ate kati we are protecting the gains. Jukira tulina funa Indian Ocean kati nze ndi nnyo ku ky'omwezi. Jukira nago gwaffe. Obadde okimanyi n'omwezi gwaffe. Moon. Hey. His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagambye n'omwezi gwaffe. Abola. Kukamanyiro ke nina kuku. Nojja ng'oli musajja mutono mba nja kukuba buli lunaku. Nzuka ku makya ne nnyiga ne kkuba. Emisana nga tonnalya ne kkuba. Ekiro nga tonneebaka. Nze nina I have a feeling short tiny men wake up at night and eat gorillas. Nze nkiwulira muli. The short and big shot. Omumwa gonfukidde omumwa Zubeida. Kando night ogimanyi. Bagita kando night gwokutte gwobba. Wa Shuga teyamulaganye ku live. Vamo jechiri. Vamo. Bendera ddala. Omusajja ate nga anaakuswaza ajja kwana Black Sugar. Abasajja munyiganga tebabati. N'oyingira n'atakubuuza. Ekibonyaabonya ababooda abasinga. Financial literacy. Oli abeera n'etaano ate nagenda n'akwanamu. Agala mutabani wange wakati w'emyaka alina okuba nga ekyalo akikuttemu ekitundutundu. Anayakola kimpanya n'alagako nno panda nkisi wa muzannyo. Ate kye nayagala ku ttiimu ya Mama Fina. Sente eziwaayo. Naye tebasaba njawulo. The short and big show. Abantu bajaagalira ddala. We always love you. And branding at Print Creations. From custom gift sets to unique promotional items, creative signages and general printing, we've got everything you need to elevate your brand. Visit us at Chum Towers, Suite 70 on Kuruma Road, Lighthouse, Suites D14, D15 and F13. We offer a wide range of stationery supplies, awards and a vintage collection that stands out. Call us today at 0934 893 333 or WhatsApp 0702 683 317. Follow us on Facebook, Instagram and X at Print Creations. Print Creations, where quality, excellence and uniqueness meet.
Airtel Extreme Unlimited Internet just got better. Paying for an Extreme Unlimited Internet connection now comes with free data, SMS, plus voice minutes to call and text across networks for the Muganga who pays the monthly bill. Dial *125# or call 125 today to upgrade to an unlimited, uncapped Airtel Internet experience. Airtel. This must be ECOP on set. The lane soldiers are in place. Follow us on Instagram at ECOP Photography or call +256 702 935 078. Don't forget, they do it smart. Book with us today. That photographer your mama hasn't told you about. Falling for all events video and photography. This is another ECOP crime. Oh yeah. Echiddako ku Executive Media. Nanya nongeri gentula mu sheno kugifitingamu kyendiko kyenoonya. I want to fit in. You can sit in your enough fitting amuchi mu kifaananyi ky'omuntu. Kati akola kichoto kati awo okola ki? Njagala kuba mumpi. Yes. Abana katebe twali abantu ule wansi. Kubanga bulijjo mubeera bwe muti. Ng'omu ali eno nga bw'ati. Omu abeeno bw'ati, omu ng'ali eno. Zubeda muntu wange saagala mu bintu byaleeta okuva ettaki aleme kumpa ku binzaali njagala mpe ku binzaali. Yagezera enkweta binzaali. Yagezera ki? Lugoye lwa bba wange olw'omukolo. Mwine emikolo? Jjuka ekyoto kyange kyo baakimala. Tewalaba Fayidi uli nga bampima nga yeegezaamu. Faye agenda kukola ki? Mperekeze. Agenda kumperekera mukanyi gire masavu nganze. Nedda. No, you're big mafati. No. Olwokuba yambala ebyo ebigoye ebinene olowooza mu mutini. You're exaggerating. Tuba tumulaba n'akabuto ke. Si mutini. Si mutini. Neggwa ate kati. Nze mpitawo. Gw'oli nnyo mu Widith. Ndi mugazi. Okay. He's just chubby. Ate mufaako mulabirira. So leero no bagenda giyita Big and Black Show. No. Bana nkikoze mbaddemu amagezi okujja nga nyimpaye nkituuliremu ddala bulungi. Anti kati ekiriwo oli taliiwo. By the way nkusinga obweru. Eno wansi onsinga naye wano. Si kituufu. That's the truth. Weerimba. Okiraba nga kivayo producer okiraba. Big and Black Show. No kati kiba kigenda kubeera. Tukyuse Big and Dark Show. Takyusa wantu wonna. Tukireke mu short. Tewali katebe kampi kusinga ko waneeno. Lwakubeera tekigendera vaayo kubanga era eno oli ali bw'ati. Mwina mbaye engeri gye mufaanagana eno mwenna muli muti. You're all broad chested. Nezubeda ali broad. Yes. Kate jjukira ye wansi. Chimpi Juni. Mwade munvumira. Zubeda wewe mulazi jjukira Snow White and the Seven Dwarfs. Walabe yo film Snow White and the Seven Dwarfs. Oli mama wange. Mama ona yete tuyogereko. Naffe bwe tutabaawo olowooza atubeera bulungi. Mukwano nabalabe sebo ne mwana nno olubuto olinga round about. Ani yagamba? Nga oli ne Mimi. Nga sibijjukira. Era bw'otyo bwe wakola. Tekyampisiza bulungi. Yayogera. Sinze era mulinde badda. Era bannaaye wadde nkutuuliddemu. Tekigenda kuŋŋaana kuddamu. Tekyampisa bulungi. Because kati ye gundi ki figa ye agiina mu mwoyo. Eyani. Eyiye. Ya Zubeda. Wano yakimala ddoki okisiiga n'akitambula nakyo. Ye alaba ayina figa ya Shiba. Oba ya Dodo. Akawato ke tekamanyi ka desire luzinda. Naye kiri wano mu mutwe.
Yes, akawato ke tekamaye ka desire luzinda wano mutwe. Zubeda mutwe amanyi tezirabwangako. Afumitiza kifumitize era ye wagenda nafuna olugoye nga alujje ku dduka le either ku Mimi's Glamour oba ku Jibs Bridals. Ye walujja yazibiriza bwati nga Dami webeeri. Ye ayambala azibiridde omwoyo n'amugamba nti obigudde. Era ye n'akimala. Zubeda alowooza alina big bamba. Kutidde gwe. Abalabi ffe tugamba batubugambe. I know. Amanyi okwambala hipu. Takyayambala yalinga aliyambala ne limumenya. Zubeda yali ayambala akabina. Ayambala Ebina. Banna nze mbadde sikimanyi. Nakizula ne lituuka ne limumenya. Yali ayambala akabina. Ne libigula. Gwe biyogedde ssebo. Ye yasooka okuleeta silikoni. Ye yasooka oleeta silikoni wano mu Uganda. Ni Zubeda. Ng'abantu bakyali ku bubina bwa sponge n'avumbula akapaapaala. Zenga syango Zubeda kati walamulabeko nakaka ddala okamanyi we kafaanana nakaka ate nga nakasanga wa. Kati lwaki ogamba tomulanko ng'ayambadde Ebina. Anti n'oliwulira nga liba lisagala bulungi ng'eryange. N'alivaako. Ebina ne silikoni lyamutuuyanya kataafe. Lizitowa ate lituuyana. Kati n'agenda ku ggata mbuga ayagala ggata mbuga yagira Zubeda ng'anoonya watu. Zubeda yayambalako ggata. Gata yali emusi. Ne ono waki ye yabyongerako anko. Anga sikitegeera. Anko waki gobisudiya sudiya. Wamulabako. N'omutasa n'okimugyamu. Gwe wagisibanga ewaka. Eyo ngitegedde. Abantu batera ogikozesa nga bagenda for gymming. Luba lukoba nga luwanvu n'ojja nga bwonyo osooka n'osiba large intestine. Kati n'ozza ojja mpola buli kimu ogenda okikuŋŋaanya. Olugira nomano naye oba bw'otyo otambula nga Power Ranger. Waliwo omuyimbi akakozesa etamukuwandiikire. Naye yagenda nga yeeteza omugaga nga ayagala kusula naye nga bagenze e Kenya. Omugaga n'agamba enkululo z'omukwano zaakulukuta kasita yajjako ggata. Kati kyekyo kye njagala obbuuza bulijjo. Tolaba nga abeera nk'akasajja ka Pickfay aba bw'ati. Owemmula. Wallahi. Owemmula. Hajambala omwana atwakuba mu kiggata. Saawa yonna w'omusanga gwe ajja lwaki tayambala two-piece waba alina akawato we kati. Naye anti kye nali njagala okumanya. Kati wano omuntu bw'ayambala ggata. Kati olwo beyeeyambula ne kiba kitya. Kati bwe yeeyambula jjukira kati wano bw'oba omulaba you see a sexy person. Yes. Bannange lyeryo. Libeeramu ne woopamira. Wano we wali susu. Liri kundi. Bannange. Kino ki kino? Kundi. Kundi but wano wali susu. Wano. Emabega kaako. Waliwo. Tewali woopamira. Era olijjamu ng'onoopama. Kino ekituli kimalayo eri yonna. Kati woopama bubbi ne busigala ku gundi ku bbina. Alijjemu asinga. Ogenda otambula ne tubbiba. Zubeda yayambalako Ebina. Ye bannaye nga saabimanya. Waliwo aliyambala paka leero. Lindako. Kubanga. Muteeka awo. Tayagala byogerako kamuleke nako zinaakolima. Naye nze simanyi lwaki. Naye nze simanyi lwaki abantu we bambala Ebina tebagala kukkiriza nti bambala Ebina. Nze ndaba kiri fine omuntu n'akola ki? Noyambala Ebina lye. Because amazima matuufu waliwo engoye nga tezijja kunyumira oba wakula bobi ng'olinga question mark. Bw'oba ng'olina figure 9 nga tojja kunyuma. Bw'oba ng'olinga improper fraction. Ogimanyi improper fraction? Tonyuma 12 out of 1. Okitegeera kati nga kisingako n'oyambala Ebina lyo olugoye kiveeyo bulungi. Otherwise muvumya abantu abagula engoye. Twalinako neighbor nga bayomba ne mukazi we buli kaseera nga bamuleetera olugoye nga talumutumye nga ono olowooza noga kantwalireko mama Niko olugoye
n'alutuusa wekitavayo bulungi ng'amugamba badde olugoye abadde alina gwalugulidde ndowooza oyita lusimi n'alumuleetera kumba obuzibu buli ku ye nga tebajja kugula lugoye n'ebbina balireetereko era okomekerera okola goods you ordered versus what you got. What you ordered online versus oluusi ekitegeeza oluusi olugoye luba terukunyumidde aba yalutunze nga bwe lulina okubeera neruvaayo bulungi naye nga kifiga kyo anti kati era abatunga engoye banga owooninga omuntu wajja nekyeteyi ng'akigambye nti njagala ekyeteyi weekiti mugambe tekijja ne kkala muntu akusabye olugoye lunyumira bweru ozze owunga oli muddugavu olinga essaawa 4 ez'ekiro oyagala olugoye lwa niyoni wakyovuma abaddugavu sibavumye kati nze ondaba ninga ssaawa 2 wano nga bwakakwata kati gwolinga mu ssaawa 4 wano mu feesi kati ddodo ali ku ssaawa aweemu nga buwungeera 12 ng'olinga 5 za kiro anize mama wange natangalamu mama nga asinga ddodo obweru Zubeda yes owange waddala mumuleke kati ate budde ekyobusinga okwata mama wo akuzaalira ddala mama nyabo nfudde ekitiibwa nze waffe bandabanga muzungu alinga mwenda gwa kiro ekiro ddala wali nga tosobola laba omanye amasaze ngo gajjeeko ye mama wange but very very beautiful they bayita black beauty amaaso gonna ekyeru erinnyo lyeru ayina ebbina amannyo g'emmeeru galinga gatike bannange ate no netike by the way na simayiro bambi kati wa mama wange yasooka n'alungi wanga muddugavu less efforts ani mama wange ayina ebbina ayinako lyasobola yafuna lyasobola ndowooza abantu ebakimanga obina bagamba nga ze lino lijja kummala naye neddodo toba kuba ne hip naye kati tosukkawo awo naye ddodo you chopped weight asaze akomaawo olekobera ebintu bya juicing njagala bitandika naye nti okuddukana ebyokuddugana bireke nze kankubulire kuku nakugamba be patient munjaro is the only solution nze nkubulire ebyaddala bwe wamutandise ate kati ekizibu kye tulina oyambala ebigoye binene this is my anti kati natandise onda wamma lutwange lwali lweruti gwe tolulaba ddodo kyogamba lutwange lwali lweruti ate nebbina lyasigaddewo wekitegeera lyasigaddewo kati oluddako ngenda kujja nga nyambadde 2 piece mulabeko anti ngenda kuwummula ekkundi then ninamu dimpo wano mu bbina ngenda ziteekamu pini kati era bba wange musaasidde kuba simanyi kyogenda kubeerako sikulimba kati mmakati wano nteekemu erinnya lye abenge ebbina bwalikwata bwati alaba nga lirye ownership this is my ass tunule mulabe mulinde weeti eggwewo bulungi nnyo kiki toyagala nekuba epini mpuliriza gwe munnaaye ate oli omukazi yeyima ne bonvuma bino mbikolera mwami wange yayagala nsiba kabina yayagala emimwa emitintinge sifa ku bye mwogera bikolera mwami wange yayaga nadde njagala nno kwewummula wangi naye twakkanyiza just kundi ekyo ekivubuka naye kati mwe mulina nga maze sala wait nakyo nakimegerera nekiggweramu ddala amakezi kati kyekimumazimu amagezi nga kikulabye no because pozi ye Semakula leka nkubulire Semakula oggweramu ddala amagezi ng'olabye omwana ono anti kubanga aba takyategeererako ddala anti kubanga mwe temumanyi kyayina ate temujja kukitegeera tetumanyi kyaliko ate temujja kukitegeera Black Shuga waliwo omusajja yakulaba lumu nagamba okiraba ekyo ekiri awo nkoko n'abaana baakyo yaŋŋamba ebiwala beebityawo biraba okitegedde nina obuzibu producer temusobola kweditinga akantu katandika short and big show mulimu akantu nga Kasuku agamba mbu omusajja nga anaakuswaza ajja genda akwane Black Sugar wali otegeeza ki nkyegendereza nnyo nenjagala nkimanyi baagatta kigatte
bagata kigatta black sugar oli wa maanyi nyinza kuba nakyogera noli nga tonnafuna ssente nga tonnatukula ttukano black sugar next level zankubuulira mazima nali mbonabona mba nkyabonaabona nondeetera omuntu nga nyombesa buli lunaku ani bajjo ani yali bannaye nyamba oli menta wange nyamba bannaye ebyekisiru ebyo naye kano omwami kaakola yakuteerawo emmotoka wodda wedda kiba kitegeeza ki kati nno leero kati leero muli mukano nuwa yabadde ki oli gundi mulamu wange yagenze awunga nayo neŋŋamba oba omwana oba abadde ki ngenze mukubira ng'agamba musimanga yatuse dda mu tawuni anti bagenze kukyusa gundi flight ya mwami omwami ennyonyi yamulese yagaanye okugenda simanyi buzibu bw'alina network zimulaga alina kuba wendi kyokka nzisagala fuluma ggwanga nzisaba fuluma ggwanga nze ne pasipoti yange nagigabira mukwano gwange amaze naye emyaka 7 namyalo liini mubiro yagikozesa nze nagimu abeere nayo yamanya oba gifulumirako naye nze saagala fuluma mu Uganda lwaki nze njagala wano ate kati we are protecting the gains jjukira tulina funa Indian Ocean kati nze ndi nnyo ku ky'omwezi jjukira nagwo gwaffe obadde okimanyi nti n'omwezi gwaffe moon His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagambye n'omwezi gwaffe abola idi eyitiridde oba omukazi yali munnauganda yali muchwezi oyo yaweeka omwana aba munnauganda muchwezi kitegeeza gwaffe omwezi nagwo gwaffe naye omukulu kikwe yabadde agamba ebyo nti Indian Ocean yaffe kiki kye yabadde ategeeza nange sakategeere kubanga ffenna abaasoma twasoma tumanyi Indian Uganda. So what happened? Bino bya gondi bayita atya konkandi biki ovo kade kitegeeza lo party ya Kenya ya Uganda kade nze nina yomberako baani kuba simanyi wengwa watuufu yombere eno ffe tukulimu betunaatwala ewammwe wonnaawo oyingire ewammwe obere fule Uganda naye nze siraba kibakayanya ne jjajja siraba kimukanya because already bonna yabategeerera ekyo kimala baliwa baategeerera bonna abamwebuuza kati wano tufuze bulungi bajja ne bamwebuuzaako woloza bajjanga kunona ki waliwo abadde bagambye mbwe embooko ezaavuze e Tanzania baawulidde oli agamba vaawo genda temumujjana ebyekisiru byammwe nga bakuba baani embooko eyavuze wano ku bya suluhu baawulidde asajja na nywinywi nga boogera Luganda kati leero bano wala ninywinywi naye awo nategeredde nti banaye tulina omukulembeze omulungi kuko oli omwana yakola challenge ne bamusiba treason ani tonalaba mwana trendinga ku TikTok gwe bayita Nifa owa cosmetics kati bino nga Museveni wanayogera ne bakateekamu endongo bakateekamu omuseketu tukola challenge kati president wabali yagamba hakutokuwa na nywinywi wala nywinywinywi ne bakakubamu amapiano hakutokuwa na nywinywi banaye tebankima kwa yagambye wonna bakunona wano tewali we bakojja munnaye omwana ne bamusiba lwa challenge kati ekyo kitegeeza ki yali ayogedde wonna kivunula bagenda gamba nti no naliko kubaki achana na mimi wewe vunula wama kitegeeza ki wewe vunula kitegeeza ki ekyo nze ndi mukyala kati leka mbuze Semakula bwampasa banziika Uganda babeera bakuziika eno anti mba Semakula Nancy. Do you know my real name? Nancy. Oh wow. Kati etali Semakula gwani? Nancy who? Imani Wakesho Nancy Chepkwemboy. Did ku national ID? Chepkwemboy. You have a good pronunciation, Bambi. I love it. No one has ever pronounced my name right. Ku first say. Okujjako gwe Kasuku wasomera masomero gabbe abaana b'olugavu tuyita mmere kulya we have our interest in you gwali mugwira gwe agwanga kinze simanyi simutegeera ayina engeri gyafaananamu abakongo kuba mukongo kuba ate ayogera n'ennimi zaabwe eyo
Negolooza yogera ennimi mmeka? Ne mami yaŋŋamba saawasa musajja saafumbira musajja mami Zubeida. Mwenkana emyaka wakyayita mami. Nedda. Wait eno yeeresa obuzibu kyova njagala gisala. You will know where I lie. Either way, even you when you go to Munjaro, kino ekibuto ne kivaako, people will see that you're ekibuubu. Naye saawa zino. Vuma mbuto kangende. No. Nze kangende. Kimu ebiri ne mulumba embuto. Kangende. Omwana tikalawa omusajja agamba ovuma lubuto. Ono terugenda vaako. Kati lekambeko ne kyegamba. But tikesibyo yaga you want the stomach? Me too. Oh. Me too. Nze saga musajja mutono. Nze musajja mutono babeera banyiga buno obugumba. Muti abatasemberera omwana wattu. Bule yali naye. Ate bule tulina mweraliikirira. Si yali singo. Bannange. Bannange. Yoyo bule. Bannange. Naye olaba bola akuliriza nnyo ebyobuwangwa. Ebyadda omusajja yena ali serious mu bulamu bw'ensi muno. Alina okuba chubby. Any serious man alina okuba chubby. Nze kukamanyiro ke nina kuku nojja ng'oli musajja mutono mba nja kukuba buli lunaku. Nzuuka ku makya ne nnyiiga ne kkuba. Emisana nga tonnalya ne kkuba. Ekiro nga tonneebaka. Nze nina I have a feeling short tiny men wake up at night and eat gorillas. Nze nkiwulira muli. Nga jjazuka ekiraga menjagala za chili. Akaaba siite ebigere. Nze namusima engolo. Muwe engolo. Kati omusajja wabanga alinga ggwe. Onoonya n'engeri gy'omuyombesa nga tojjirawo gabannaye. Bekintuulako. Omuleka. Ayimirira omulundi gumu n'agamba, Mama, I don't like what you're doing. N'ogamba, yes, Papa. Naye n'omutono muga gw'oyogera ng'ani ggwe. Nakati ffe zino sayizi omuntu kirungi omuyita papa. Tebereza kasajja kazze katono ke ka papa. Oli mwana gotere kusa kamera yani solo muyita papa oyo. Aliwa. Ronnie. Tosobola muyita papa. Katosobola kwagala Ronnie. Ngate fake kwe yali afiira. Ngo muyita papa oyo. Ate they have a certain common thing. Bonna balina obukoona. Buno obunyuma kubaka n'akayi. Kabusu. Era bamga gondi zukuka genda okole. No. So these fat things you like? Not extreme. That's why I want you to join the Munjaro journey with me. Kadi nzo wanombako extreme. No. Deta ngwandikira liko extreme. Negus negasta. By the way, Omulangira Ndawusa has a very, very good body. Have you realized? And he apparently, emabega kawe yali atandika gyminga. Agala sobula ntano. Manage. Ali embizi. This is extreme. Too much. Now this fatness might cause the loss of your lower. Yes. When last did he see his private parts? Well, yes. Aina kuba mundabiramu nawe njulati. Nengo omuntu olina oyimirira mutaka n'avaayo. N'alabika. Okitegeera? Kyoyogera kituufu. Kati oyo position eryeja olina muba kungulu. Topi. Ate kungulu kayinza okugana. I have a feeling it slips out, eh? Oh. It's terrible. Sikyagala ekyo. Kyokitegedde. So you want chubby men? Yeah. But not fat? So there's a difference between fat and chubby? Yes. I'm also not fat. I'm also just chubby. But initially, I used to be very slim. No, you're munene, tike. Aliwa. Oyo tike na ye munene. I used to be tiny. Ngandi katini. Nga nina akabiri akalungi. Kati eno baby fat. Okitegeera? Tike munene. No, like ku size gye naliko nze. Munene? Munene ku size gye naliko kati nali mutino okusingako tike waali. Naye nga nina Ebina nga li around bweri. Kyomanye mama nge yangamba banzaala nina kiremu. Naye nga kiremu yonna eri mu Ebina. Ng'Ebina lyegulumizza liti. Saga ate naawo nnimbe nnyo bw'otyo. Bannaaye. Omuntu mubaleemukko ku magezi sikulimba. Wallahi banzaala ne kiremu. Baakuzaala oyina Ebina lyo. Yeah. Oh. Abantu bona people will tell you in the comment section. Buli muntu yali andabyeko before. Eyandabako okuva nga nkyasoma mu secondary. Eyandabako. Secondary kyeki.
owulidde ki? Secondary. Yes. We went to different schools. Bombo SS baba yali nkambwe. Bombo SS nno lya basiraamu esije nasomera. Wasomera wa? Nasomerako ku Bombo Ame, nasomerako ku St. Kizito SS Bugolobi, nasomerako ku Chireka High. Chireka High ekyaliyo? Diye liriwo eryo? Chireka High eri awo. Wow. Wano we bazimbye za KD. Waliwo amafuta amapya ge bayita Eco Petrol Station. Sigimanyi. Bali wano ku Kinawataka Road. Chireka High eri wano Lucky wakolera? Lucky akolera wa? Eri awo Chireka High. Nagendayo juzi, ninayo omwana. Ne bagamba OG. Buli omu nagamba we are proud of you mwe muli eno. Bakwenyumirizamu. Ku bintu byewekola ebyo. Yes. Mwe muli eno munvuma Madamu Namudu Florence nagamba I'm happy. Yali HM waf. Actually ye head teacher. Achaliyo. Yes. Na mama head teacher bamugamba ina bufiirako. Yali head teacher wamu. Buchango vayo myaka 13. Somero liye. 13. Jiwera. Ajiwera bana emulekerawo zanyise nnyo emyaka bemutyo. Jiwera. Negwe nono gwe ne Semakulani asinga obukulu. From 2016 mpaka kati. Jibe emyaka emeka msoke mumbali. Jigenda wera 10. I start my senior 6 in 2016. In 2016. Yes. 2016 naliwa. 2016 twali tubala bululu. 2016 twali tubala akalulu ke basembayo kuba Besigye. Kati leka nkubira ko abantu balo nakola n'okwewolereza nti ndi muto nakikoowa. But me and sometimes kati ekiyinza okuyisa omukulu zino enviiri omanyi nti waliyo prominent woman aziyina. No, zoteka ku mama waffe narese lwakuba yezze ziri nakyo. Nasangako omukyalo omukulu bannaye ndooza nanyigira. Nalaba from her facial expression. Namusanga ku dduuka awo ku radio 4 opposite awo ku kimeseri awo abantu baterutuula. Kati ngula bintu byange. Nenganze juka kati ne white bulungi teyavaayo bulungi kulungi naye nze ntira kukolera ddala white. Omukazi nantunuulyanga alina akantu ya. Noza agamba seka nnyo gye tuli jodda. Nengamba banna. Naye kati gwoba wa mukaddiya. Kinange nga sikitegera nga ogwe gonna gwa white. Abakulukulu babeera ne fitina. Ddala. Otuuka n'okwa so kati obadde okyatugamba wali 2016 wali okola senior 6. I was so plus 10 ekitereza you are 28. Anti senior 6 bagikola oli 18. Mama mmanyi mugikolera ku myaka emeka. Ye naye banna yanakkiriza ddi emyaka gye. Anakkiriza ddi kyalina emyaka 28. Kukozesa okuddiramu ne kubira ku maama wange ne nanoddamu n'omubuuza. Maama opposite yatugamba olina emyaka emeka? Nawe oli batagamba 22. Kati tukoze tutya ku ky'emyaka ekyo. Kati babadde babuuza nti omukulu naawe ani asinga obukulu? He's older than me. But oli waba alaba nga musinga obukulu it's okay. He's older than me. Omwana oyo teyakaweza 23? Just kirabika bulungi bambi nze sibamenya. Kirabika bulungi. Kigera ne kyeggalira kiti. Ne kiryoka kitutunuulira nga abataliiwo. Wali busy. Olwe. Bera nina mukwata bo. Mwite mukantu wali busy wali okwataganye. By the way langambe nokungamba bambe ndabira muganda ngamba nja mukola. Ne ati muganda we gwata kyayo. Asubira tunajja tutya ku mikolo gyammwe. Mwite mukantu. Tutuule muko. Naye anyumya amanyi okwogera. Era nze neewunya abantu bali bweru. Amanyi baviirayo kati nonze mukomako. Nali ku live juzi yabadde anti agenda batta. Nga waliwo comment nze byekisiru ku mukazi we. Nga muwadde jjajjaawe ne mugamba nedda bannange. Leka nze mbanga nnyomba tetujja kuyomba ffenna. Ekyo nakikwata nakipatana nakyesooka. Ekyokwasama bakindekere. Twakoze nakayimba. Kaaba. Gwe naye. Yes. Mwayimbye. Kati manya nti buli muyimbi kati kino take it from me. Buli muyimbi omukazi ali eyo naye nange obadde osaagasagiriza start to pack your bags now. Shiba yeebaliikirire. No, are you serious? Ngamba bana these mediocres as if you are singing as if you are not. Mambulijja wanene mutuyimbira ebyekisiru. Ebyekisiru be mutuyimbira mugenda gende ewammwe. Ngenda nze kwateko era wekafulume kati nze ngoddamu ngonzikizo ngamba wali wangamba ogenda kola list y'abayimbi. Mugenda muyita obuviiri ku Gazaland. Yes, because you're not singing.
nasazawo ne ngamba ndoza muyinza olooza nze mumpe ekintu kye mulooza kisasobola kukola omumwa mbasamidde mukitegedde nti njasama lwaki banatuwa ku awadiza okwasama kati sooka oyimbemukko wano naye bulijjo nnyimba oya nkuyimbire kayimba ki nyimbira akayimba balinkululira kaliba nawe mukwano aha ng'omukwano gwa mama n'omwana gwe ngenda okukulaga oh baby ate ebbanga lyonna mbeere naawe ne bwe liba mbeera kinze sirikyusa kale boogere naye nze mmanyi lina ekkubo lyenkutte ddungi n'abalokezi kati mukimanye nti bibasaze mwattu ani bamugumu yegwe gwe njagala teruli kyanne nkyusa omutima kanaka mwenyo kolina kumatama nako nkafuna ng'oseeko wendi balinkululira kaliba nawe mukwano balinkululira kaliba nawe balinkululira kaliba yeye balinkululira kaliba nawe kuno mukwano gwa buwangazi era mpaka bukadde baby balinkululira kaliba nawe mukwano balinkululira kaliba nawe okitegedde ogenda producing ate naye gwe kino kyaba kiyimba anti katimba mazzi Rema noha naye Rema ali siriyasi muwakyawo erina okwesiba ebbiri ogenze n'oyimba kasita owanise nooti oti amwogedde yes we are not singing kasita owanise nooti ogenda kwasama oyo nno omwana muyimbi ow'ebisolo oyo nno omwana muyimbi nandolaavu oyo mwana muyimbi and she's a very good writer yeah. but there are these mediocres bogenda oggoba ayimbe kafuluma nga ku ssaawa mukaaga ogw'ekiro nga 3 nga tukuba fireworks wetu nga nako katuulayo it's going to be the song of the year 2026 yes oyo takwatayo bwe mba nkuba talina tuteekayo mukono agalamira ati ne mukuba paka lala salama okitegedde so abayimbi you've been so reckless omanyi bajira ne bajja ne batugamba mutugamba mbude tetuyimba tetukola ki musobola bimba tusobola bannaye tusobola kati tugenda biyimba bwogambye ogenda tukiikirira kati Kasuku nkuwadde kolabo best boy nze nzija ne bibiri bamuske ompadde kolabo nkuwadde kolabo nze ndeeta bibiri bamuske yes tumale tukoleyo trial lemisa mutaba serious ngenda kola duo ne Zubeda tuyimbe yes tugenda kola duo nali ngenda kola duo ne Dodo nenga Dodo tali serious Dodo tabeera serious atama alinamu eddobozi Dodo alinamu ku ddoboozi alina eddobozi era nsaasira muyimbisa yeah kati ngenda kola duo ne Zubeda Katale and Kando Raypan management you are like this we are coming ate buli gwempa collab I will finance the collaboration nze nayimba kayimba kabba wange radio bonna ne bafa ku radio ba presenter ne bakutuka ne bafa ne bagamba fe tufudde we are useless use us sugar kayimba kike wayimba akabba wange ontwala akapya sumulula tuwulire adrage nze nyimba Kasuku kati ate olaba ebyo mbiyimba wano there is something special about this voice that hoarse voice yes this husky voice memuliwulira ne mugamba kyasema waliwo abangamba nti njogera nga abasajja naye bwe ntandika otekamu soprano ne tenor gubula asala twayimbya kayimba ngenda kakubulizamu nga tuvudde wano nekakubulizamu oyinza n'ogamba nti kati Shuga nze manajawo nonya management ndawusa ku managing ate kati nno kati kankusese omulangira Ndawusi yasooka okuŋŋamba bannaye abayimbi bange baleke bayimbe ng'akuwulidde okangamu agamba sokoleka abayimbi be tetusaaga n'agamba ng'ategeeza abayimbi bonna agamba baleke kijja kulabika bubi olaba bandogera mu mmwa wano kimanyi nti nno nze bakandoga emirundi 2 bakulogako emirundi 2 abaffe si kundoga naye bantega eddagala bakutega eddagala yes naye teweewayiriza no bakakikola emirundi 2 nalabye ffe yagamba
bambi bamuraping ebyaddala wallahi bamuraping and by the way, she has not healed yet. Yes, that's why she's celibate. She has not healed yet. But I don't like people to discussing those things. Nze ebesibi discussing, but let me tell you, no, katide kambabulire, on the percentage of 100, kuliko 95% of the girls that were raised by single parents nga bafacingako sexual harassment. Oshogedde, gyemukoma okuleta rate ya single motherhood nga nnene. Ne cases za rape ezo defilement, sexual harassment, sexual ezo abuse nazo neziri sexual zeeyongera. Ku buli 100 kubeerako 9 ebitundu 95. Ku buli 95%. Yes. Of every family that is big. Nga mulimu simanga stepfather. Naddala nga family jikiro already percentage y'abaana b'obuwala be bazaala eba nnyingi. Kitegeeza basingo mother abasinga balina baana ba buwala. Ezo families ezo zirimu sexual abuse. Okimanyi nti nno down there waliyo families zino eza wansi Kasuku nga omwana ow'obuwala stepfather wamukozesa nenga tasobola kwogera kubanga maama we tayagala kuswala ku kyalo. Mama namugamba nga ne maama we kitegeddeko n'agamba bannayendeka nga tayagala kufiirwa bufumbo bwe tayagala kuswala ku kyalo. Ne babakozesa babiri. Bwadda ku maama bwadda ku mwana. Bwadda ku maama bwadda ku mwana. Ate bakifudde omugano okubeera nga basirika. So it's okay for these people to speak and stop speaking nga it's past. Yogera nga kituuseewo. Nga kikyali fresh. Yes. Nagirabye bwe batyo bakwata luwiraiti ne bamukwata ng'akyali muto. Eyamukwata atambula kyakwata abaana. Yamwogera. Ono Lubega ow'Ebina Uganda eyazanyanga ne Nabosa ku Top TV. Mwerabidde erinnya eddala Idrissa Lubega. Bwe yagamba. Yes. Ate waliwo ne cases endala abaana banene ababeera ku National Theatre abazanya egy'emizannyo. Era boogera ne oba oyambala ogenda olaba nga ze nga kutte ebbeere. But you're not speaking. Kitegeeza kutte ebbeere naawe oyagala alikwate. Ye signal gy'aba afunye. Toyogera later. Speak nga kituuseewo, get help. Okay, yes, oyinza okuba nga oli muto nga tosobola kwogera gwe wategeezako ye yayogera. Okitegeera. So mulekerawo, yes, people would love to know your past and all that, but stop. If omwana wo arapingibwa kati, yogera nti arapingiddwa. Tosirika. Omwana teacher wa kurapinga essaawa zino ku ssomero yogera. Genda wakagamba maama wo teacher yankutte. Yes. Okyogera bw'otyo. Sinti yankutte. Kate yakutte waba yakutte wano ku mukono. Omuganda yakoze ki? Yankutte. Maama jencha ne Jambia ku ssomero babuze lwaki aze ne Jambia agambe waliwo yakutte omwana wange mulo bannaayi. Sikulimba. Kigambo busolo si kinenemu. Ate aba yakuttewa. Era aba yakutte mu busolo. My daughter is going to graduate. Yes. My daughter. Shete ichaffe. Etwala 3. Kyamaanyi. Ebitete mubigula wa. Kirungi nnyo. Batuze kitunge nja kugulirayo Moana ne Ava. Bagulirayo ebitete. Mwe mubikola. Mwe mubitunga. Mubijja ttaki mutunga bitunge. Material averi ne batunga. Saagala kitungire wano. Njala kivudde ttaki. Basolo kiretanga nga gundi nga kadali. Badde ebitete imbi bagira UK. Neka ndalabe bino birungi. Basolo kireta kati ng'ekyange eky'omuko. Kati ngambe mimi akirete. Mimi nki. Okitegeera kati agenda graduating. Anti-size sizimanyi. Ofuna ebipimo wane nalinawo omwana apima ne mubimuweereza. Okola ki? Osaana okwogera emyaka gy'omwana. Abaana b'obuwala between the age of 3 to like 9, 3 to 5. Bambala kyekimu. Tebabeera nnyo na njawulo. Kati ekizibu kye nnina mbadde wali njogera ku Sudia tetulina mikolo. Yambaza abaana biteeteeyi. Naye ng'olaba mwana nga agenda graduating. My daughter is 5 years old. She's 5? Yes. Oh. Agenda graduating. Naye she knows that this is not some government, it's a flower. No. Tisusunchi. Namugamba, that is your vagina. Hey, abafe Yesu Kristo. Yes. But the good way. Vagina mu Luganda kye kibeera ki? Hey!
njagala okubeebaza nnyo Nedda betubadde bannange. nabo okuva gye No. twatandikidde okuva ku makya bannange Akola. bijemu Nedda YouTube y'omukazi enokola. ate bajja kugikubulokinga Wambuuzizza bannange. Bw'ombuuza what is a bottle in Uganda nkugamba cupa. ecupa Hey. kale kankikubuuza okiwandiike wano nyama kyeki mu Luganda kiwandiike kigambo kinene kiwandiikidde ddala bannaye kyekyo Osegera. Naye namugamba ne mugamba but when you're talking to someone else, you don't call it a vagina. You tell them it's you want to do susu over this is your susu over your susu is hurting. It's a better way because it's easy to relate susu ne kubanga susu era ava wano. Naye omwana omulenzi omugambe that is your banana. Ate ncha kumacho mwadde banana agirire ku chai. bye byetuwulira nti abaana bagwa ebbakuli Osegera. kwabivuddewo obuzibu Omwana omugambye mbu that is your sugar. Ate sugar omutadde mu chai. Onuuna shuga kwe bafudde onuuna I feel shuga like parents banze simanyi naye parents, nze ezo cases. but I think we need to talk about child abuse, sexual harassment, rape, and then also abantu ku internet. I've seen people dissing those who have come out. They use it always as a diss tool. Bakukwata kyakola bakurepinga bambi mutuyambe enkya naye basobola okukwata omwana wo oba omuzzukulu wo you wouldn't like it abantu nga bakiflaunting around nti bakola ki kyava mbadde ga nti nate saagala fe ave binyumyanyumya nnyo No olaba kati ekyo mu psychological kisobola okuba nga kimuyamba okukivaako psychology mujjeemu sikulimba tomwesibaako nnyo muleke kisobola omuyamba olaba waliwo ebintu ebimu nga ekikutuwako ng'olina kyogera obeere nga kubanga nze bwe mbeera naye as a friend tera omugana ne mugamba I think you still need a therapy. Yeah, you need to go. Ajje, I'm a therapist, Ajje. Myaka naye sikyasobola ku bigambo byemuze munjogerera. Bannaye nange eyo therapy sigiwagira nze nina okujjako omukolo wadde mugambe sigenda kugujjako. Nze oli mujja wange ate mwagala simulinaako buzibu. Abaami baffe ba Luganda, Maama Niko. Abaami baffe ba Luganda. Omuntu atali ekyamisana oba omulaba. Mbanja kira kubanga ngenda muyambako wali mu kukiteekateeka nga tufumbira abaami baffe. Oyo mukyala wa Mutyaba aba mujja wange. Pozi. Yes. Mukyala wa Mutyaba. Ne Mutyaba aba mwami wange. Naye Mutyaba wabalabye. Yegeriza akedde. Nabalabye nga beekiisinga bambi. Wabalabye nga beekiisinga. Ne bambi Mutyaba and he doesn't look romantic but surprisingly he is. What could be a surprise Mutyaba? Naye kyabadde kirungi oli omusiyaza yali akwetega kimu ekyokuyiga. Kyabadde kirungi. Omukazi yakwata wansi ne waggulu n'agamba n'akwata ku musiyaza ekiyizo mutuukako. Ne kati n'ebbere yali anyenya yali alijjeewa. Omusiyazi. Nyamanyama. No, balikola. Ne lijja. Naye kati age nga tegatusanyusiza nze nina omuntu gwe manya oba ye Cleo something. She's a transgender. Era kati tumuyita she. Alina ebbeere terirabikangako muli neggwanga. Sikulimba tewali alirabika. Nakati awo kati alina ebbeere kati wansayina ki? Era bakulongosa ne bakuteekayo susu. Layira. Bakuteekayo susu w'abakyala. Wobanga oli mwavu ng'osigaze. Tujja kukoma awo until next time mubeere bulungi mweraba bannange. Omuntu abaako ne waakoma. Tweyanza nnyo jjako ebintu ebyo jjako. Tweyanziza Zubeda olagawa. Ate tumaze kola. Executive Media. Focus, innovate, succeed.